Zinunula Omunaku, EKN Kawere. Budde bwali ttumbi ng'omwezi gw'essammula nnyo era nga gukubye ettumba, n'abantu bonna amatu nga bagamalidde wansi. Ne twesoobolola okuva mu maka ga kitange Kijjo nga ye taliiwo. Twagenda n'entanda n'ebintu ebirala ebitonotono ebyatuteekerateekerwa Nassaza ne K'Omunaku. Bwe twafuluma wabweru, K'Omunaku n'agamba nti siba mukazi nange nandigenze nammwe. Olwo amaziga nga gakka, ne mukwata ne muwoowootera era ne musiisiitira nga mmaze okumusuubiza nti bulijjo tatuvenga ku mwoyo, era nga bwe tutalirema kuddayo kumugoberera nga tufunye obubudamo. Ne tumusiibula ne tutambula nga tugenda twerimba mu bisiikirize, kubanga twatya okweramba oluggya nti si kulwanga waliwo afulumyeko ebweru n'atulaba. K'Omunaku yasigala ayimiridde awo nga atutunuulidde. Nze nakyuka enfunda nga nnya nga sinnabulirayo nga ndaba tannavaawo. Twasooka okutambula nga tukwata ekkubo eryalaganga ebuvanjuba nga tulekera ddala obubonero obw'enkukunala okulaga nga tukutte ludda olwo, so nga twayagala kuwubyawubya muntu yenna ng'abadde agezaako okutuwondera. Nga tumaze okutambulako ebbanga ne tuyita mu bukubo obw'amakutu era obw'obuwujjuwujju, ne tugguka mu kkubo eryalaganga mu nsi ya Kabaka Bazisomba eyali mu bugwanjuba bwa Tigati, era nga tugenda tuddiza ddala obuufu bwaffe bwonna. Bwe twagguka mu kkubo lyaffe ne twerayirira obutaddayo Tigati nga tuli balamu, nti singa batuwondera ne batuggukako, waakiri okufa nga twerwanako okusinga okuzzibwayo. Nze ku lwange nga sitya kuddayo, ne ku lwa mikolo nga siyinza, kubanga mu butuufu nga tebayinza kumukwatako bwala ng'abadde abula n'abamulamu. Ekitundu ky'ensi kino kyali kya ntentezi ez'enkoola n'amalungu. Ebitundu ebimu twaggukanga mu bisinde by'ensolo ebikuukutivu eby'enkalakkalira, ate oluusi ne tuzigwako tuti nga ziyita oba nga zaakayita. Obudde bwe bwatuuka mu makola g'ebyeggulo ku lunaku olwasooka, ne tukyama mu mabbali g'ekkubo awaali akati akayawula obulungi amakabi amangi, ne tutindira bulungi amatabi n'ebibowabowa nga akadyeri mu nnyonjo yaffe eyo mwe twasula. We twamala okunaabako mu kagga okwegobako akagwigiri, ne tusumulula entanda yaffe eyaliko gonja omwengevu omufumbe omukaze, amagi ag'empogola n'ebikongo. Olwo amatama ne gatandika okufunya ebikonde. Okuli okwo okwali okwekiyita mu luggya nga kuwedde, ne tukuma ebyoto okwetoolooza omuti tulyoke tukangise ensolo, nga tulinnya mu nnyonjo yaffe nga tungaŋŋalamu omwo obudde kkejenge. Ekiro mu ttumbi twalaba akasolo nga kali awo ku lyoto omwali amaku ga nammogge nga gateta nga kootwa omuliro, naye obunyonyi okugenda okulegesa nga kaamazeemu dda omusulo kaagenda kimpowooze nga bwe kajja. Enjuba okugenda okuvaayo nga twayambalaganye dda n'olugendo lwaffe, anti koonooweeka. Obudde buba bukaze bulungi, ne tusanga ensolo bbiri nga ziwaamye nga zitunuulira ekinnya enkakaba, mpozzi zaali ziteegana mulemi. Emu yali efaanana ng'embwa, endala ng'obulago bwayo bwonna busakaatidde n'ebijwenge ebyakunukkira. Bwe zaatuwulira ne zimaguka ne ziyimirira, naye ne zirabika nga zaawanaamira ne zitutunuulira nga naffe tuyimiridde buyinja. Emu ku zo teyalwisa n'efugulamu, ne bwe zaalaba ku ffembi tekuli ayagala kwegera nazo mulyanyi, ne zitutunuulira ekikijama ne zikunnumba ne zigenda. Naffe ne tusoobolokoka ne tutambula. Nze namanya luvannyuma nga ensolo ezo zombi ze twasanga zaali mpologoma. Twatambulira ennaku 5 nnamba nga tetulabye ku muntu wadde ennyumba, ng'emmere yaffe etandise okukeewa era nga n'oluyala lutandise okutusakata. Nga tuli mu mbeera eyo ku lunaku olw'omukaaga mu ttuntu wakati, twali tuyita ku lwazi nga tukutte akakubo ke twalowooza
nga kajja kututuusa ku luzzi ne tugwa ku muwala anaaba. Yali mumyufu ng'ettungulu ng'alina enviiri mpanvu zibunduse. Gye twafuluma gye yali akubye amabega. Bwe yamala okunaaba n'atuula ku lwazi n'alannama n'atandika okwesiimuula. Bwe yamala okwesiimuula n'ayimuka. Mu kiseera ekyo Mikolo n'agamba nti omuwala n'akyuka n'atutunuulira, naye okugenda okutemya n'okuzibula ng'abulidde ku lwazi awo. Pozzi gwali musambwa gwa mu kitundu ekyo, naye owaaye gwalungiwa. Awo twavaawo nga tutidde nnyo kitalo ne tugenda nga tuseyeggera mpola. Olunaku olwo twasuula njala ng'emmere gye twali tuzigazza tugikasuse ku lwazi omusambwa we gwabulira. Tuba tutambuddeko akaseera ekkubo ne litubula, ne tutaataagana, ne tubulubuuta, ne tukamala. Bye twagwikirizanga bye twalyanga. Nzijukira olunaku lwe twasiibirira era ne tusuulirira obukansokanso n'enkenene. Olulala ne tusiibirira akakwale, ne tusuulirira ebitaagujju ng'empologoma zimaze okweggweera. Ku lunaku olw'ekkumi ne tugguka mu kkubo lyaffe. Wamma ggwe ne tusekera mu kikonde, naye tuba twakasiriikiriramu bwe tuti ne tusisinkana n'omusajja nga naye alaga eri mu maaso gye tulaga. Ye teyatuwuuna so naffe tetwamunyega. Yatambula ng'anyaamuuka bunyaamuusi era ng'alabika nga eyaliko omulangira Ssegaamwenge. Olwo ye yali atukulembedde. Bwe twatuuka mu kagga ye n'asigala ng'anaaba ebigere, ffe ne tumuyisa ne tugenda mu maaso. Tuba tumalako olubirabira ne tulaba embogo bbiri zikabedwa nga zigalamidde mu kisiikirize ky'omuti zitunudde eri. Mikolo n'ambuuza kye tunaakola okuziyitako ne kimbula. Tuba tuli awo tutongojjedde ne zijjukira omusajja omu bwe yambulira ku nsolo ez'omu nsiko. Yaŋŋamba nti bwe ziba tezinnakulaba gwe n'oziraba, ky'okola kwe kuwa amattuka n'oziweeweenyulamu obuswanyu. Bwe zisituka wansi zonna zidduma budumi kuba tezimanya kiriwo. Naffe bwe twakola twawa amattuka bunnambiro we twali akatayo kugenda okusala oluggya nga tuli bukwata. Emu agiriddemu obuti bubiri, nange eyange ngitimpuddemu ekitittiriri. Okuwa amattuka wansi zaatulaga mikira ng'enseko zitta. Mu kaseera ako omusajja we yatuyitirako nga zitukunya, naye bwe yayitawo akaseera naffe ne tumugwa mu buwuufu. Tuba tumusemberera ne tumulengera ng'alinga alina kye yeekengera. Ne tuyimirira twagenda okulaba nga agalamira. Tuba tukyasamaliridde nga teriri busa nga mu maaso gye twali tulaga efulumyeyo embogo eyakula n'egangayira, anti amayembe gonna nga gagisibaganye. Naffe ne tugalamira ne tulambaala ng'abafudde. Twalowoozanga nti waliwo embogo emu, kazzi nga ziri bbiri. Bwe zaalaba nga tezitulaba ne zijja nga zitunoonya. Bwe zaatuggukako ne zituwunyaawunyako ate ne ziddaawo ku bbali ne zigalamira ne zituteega. Omusajja yalaba akanyego kalamuddwa akasiriikiriro okumala akaseera, n'ayimusa ku mutwe alabe obanga wonna kiri mulaala. Aba atunula kazzi ng'embogo eri awo obwedda egamuyegese. Yo kwe kunaawuuka eri ng'enjuki n'emutunga ejjembe mu mbiriizi n'emusitula n'emusinsimulira mu bbanga n'emutujja ennume y'ekigo n'emuviiramu omulundi gumu n'emulinnyirira. Kita bwe yakaabamu omulundi gumu gwokka nga lumalamu amazzi, naye yafiira mu bulumi obutayogerekeka. Olwo ate akasiriikiriro nga kaweddewo obuto, naye nalaba wayiseewo ebbanga ggwanvu ddala nga mpaawo kakuba ne njagala nsitule ku mutwe ndabe obanga embogo zigenze. Saalwa ne mmagala z'omutwe nga wonna kye. Kwe kutuula ne mmagaamaga nga siraba ku mbogo. Ne nsituka, mba nsituka ne mpulira Mikolo ng'aleekaana nti ggwe ofa. Okukyuka nti nga embogo eri kumpi nnyo okutuuka ejja bukula. Ne neewuutula kyabugazi ne ngiringita ne neevuunika ereme kunsogga nga ndaba. Olwo nno nga embuuse. Bwe yadda neesenza ejjembe wansi w'olubuto lwange, eba ensitula ne ngiringita ne ndivaako. Ne nkola bwentyo emirundi 3, naye ku mulundi ogwokuna
n'endalira ku kikolo ky'akati. Yagamba nti weebale, n'embinula n'emberula, n'eryoka enkasuka mu bbanga n'etega amayembe gaayo ng'erindirira nzire ng'etonnyeko ga nkole ogwa walugali. Naye nayo ne kigibuukako, yakanda kutega mayembe na kulindirira mbunzira nga bwereere. Nze nfuuse musugu ekanyenya, mugenzi tazze. Tekuba kutya nansisi, nandikubye n'enkwawa, anti embogo bwe yankasuka waggulu nagwa ku matabi g'obuti agali gaboyeddwa ebibowabowa n'ebbombo, n'engalamira okwo bugazi nga siyinza kwenyeenya oba okwekyusa olw'okutya okusumatuka okugwa wansi. Enjuba yali eri ku ggulu eryetadde nga eyaka omusana ogwansiika ne gumbabbira n'embugujja n'enkamala. Embogo yalaba tendaba n'egalamira awo wansi w'akati kwe nnali. Leero nze nga buli kaseera mponga buwonzi mikolo aleme kwenyeenya kumumalirako biruyi byayo ebisatu. We nnali nagiwuliranga nga efuuwa. Mba ndi ku kibanyi kyange okwo nga ndaba ssebukuule w'omusota ajja akira ku ttabi ly'omuti eryali lireebeetera ku busammambiro bw'akati kwe nnali ndaalidde. Ssessota bwe yali ali kumpi okutuukira ddala ku makoola ag'obusanso bw'ettabi ne yeezinga amakata n'asirika. Olwo nno n'asigaliza kutongeza nnimi nga wayiseewo ekiseera ng'omuntu ky'atambuliramu akatalatala akatono n'akamalako, oba gaali maanyi ga mpewo eyakunta, oba akatabi akatendewalirwa obuzito bw'eri ekalungu, ne simanya anti nagenda okuwulira ng'essota linneggomola ku bigere. N'enjula okufa ensisi bwe nateebanga okwenyeenya nti limbojja. N'enguma nagenda okuwulira nga lyezungulula mpola ne lijja nga lintambulako, liiryo ku bisambi, ku lubuto, ku kifuba, twegatunulaganyizza. Olwo nno okugwa n'embogo n'embyerabira. Kati n'endowooza ku gusota ogwo gwokka, kwe kugubaka mu bulago n'ensindika eri ekinene. Nagenda okuwulira nga gwewutudde wansi, eyo gye gwalaga mpozzi ye yali embogo ey'okubiri. Mpozzi yalaba gugirimba n'eyotta kubanga nawulira kabuguutano ng'edduka. Nze olw'okwenyeenya ennyo nga nsindika ogusota nga n'ebibowabowa byayidde dda, byo kwe kwesenda ne bimpa ekyanya. Wamma ggwe ne ŋŋenda yiriyiri okugenda kuwummula nga nekkase ku mugongo gw'embogo. Nange nno ngyebagazza emabega, ekintu kye ssaayagala, ekyekango nga bwe kitamanya muzira. Embogo bwe yalaba efunye omwebagazzi gw'eteeyagalidde n'etyekula emisinde n'egenda, anti nga ebuuka bibanda. Nze olwo ne ngiringita. Naffe bwe twamala okulonda ebyaffe gye byali bisasikidde, omusulo ne tumalamu. Twali twakatambulako kinnya mpindi ne tulengera omusambwa gwe twafaananyiriza okuba guli gye twasanga gunaaba ku lwazi nga gweteeze mu kkubo gumwenya. Naye okukyusa tutya amaaso emirundi ebiri nga tulaba lya mulere.